Amanya eddoboozi bamutemu SMX representing straight out SMX media. Bobi Wine omwaka tegunnaba bbeera nga gumugendera bulungi kubanga abantu bali mu kubeera nga bamukuba buli nsonda. Kaakati ssaawa zino wenjogerera neighbor wa Bobi Wine avuddeyo okubeera nga ategeeza eggwanga nti ettaka okuli ennyumba ya Bobi Wine bwettaka si lya Bobi Wine, ffe bulijjo tulowooza mu lya Bobi Wine. Nero ono neighbor wa avuddeyo okubeera nga ategeeza mbu eryo ettaka lirye, neera avuddeyo n'ayatula mu lwatumbu ye ayagala kubeera nga Bobi Wine avaako ku ttaka lye yalina ekintu ekirala kyagenda okubeera nga akozesa ettaka lye. Ekyo no kijjidde mu kaseera nga Bobi Wine tewanabaira nga wayita wadde omwezi wadde weeks eziwerako nga Bobi Wine emmotoka ye baagitwala, naye bagitwala ne bamusabirako miliyoni 3.3 wembeera serabidde bulungi nsuubira ziri mu miliyoni 3 okubeera nti URA mugamba ze sente zirina okubeera nga esasula okubeera nga ekiriyalingibwa okubeera nga evugibwa mu ggwanga. Mu kusooka emmotoka yo yagenda tetunategeera ki kigenda bbeera nga kikolebwa kubanga Bobi Wine yavaayo n'ategeeza n'abantu abali batandise okubeera nga bataddewo ennamba y'essimu okubeera nga basonda ssente, butusonde ssente emmotoka esobole okubeera nga evaayo ku URA. Bobi Wine ye kennyini n'avaayo n'ategeeza eggwanga nti nedda talina bbeera nga ataddewo enteekateeka y'okubeera nga bannayuganda oba buli omuntu amwagaliza amusonderako ku ssente emmotoka okubeera nga bagijjayo, wabula agenda sooka tuula ne banne oluvannyuma ajja bbeera nga atubuulira enteekateeka ennambulukufu etya bwe bagenda okubeera nga bafunamu emmotoka oba bagenda gisasulira bagijjewo oba bagenda gibalekera. Kati emmotoka nga bamaze okubeera nga bagitwala, neighbor wa Bobi Wine avuddeyo okutegeeza eggwanga nti ettaka okutudde ennyumba ya Bobi Wine emagere, ettaka eryo lirye neera si lya Bobi Wine, neera ye ng'omuntu avuddeyo okubeera nga yeetaaga okubeera nga ayagala developinga ttaka lyeryo. Bobi Wine asobola okugjako ennyumba ye n'asigaza ettaka lye n'asobola okubeera nga akolerako ekyo kyawulira mbu kyayagala okubeera nga alikolerako kyatanaba bbeera nga atutegeeza. Gye buvuddeko neera nkuddizayo akatambi emabega nti Bobi Wine ettaka lye erya One Love Beach ekitundu kyo kyalugenda, sisuubira mbu kyamuddizibwa ekyo nedda, ekitundu kyalugenda. Awo saga ezaaliwo kigulweda mubijjukira bulungi, omusajja ezziga ly'omusajja liva wala koolwe nasooka okulaba amaziga ga Bobi Wine ng'akaaba amaziga kubanga baali bamukolako exclusive interview ku NBS. Musajja wattu n'atulika n'akaaba n'ava ne mu kamera n'adda emabbali ku muti ne yeesigama n'asobola okubeera ng'ayungula amaziga. Ng'ettaka lye erya One Love Beach bali mu kubeera nga balitwala, balikepculako ekitundu ekibulako. Sijjukira nti oba eryo ettaka baali muddiza oba Sasaga eyo yamala n'etereera, naye kati ate amawulire agaliwo gakwasa ennaku neera nga gakuba enkyukwe okubeera munira omu ku baneighbor be ettaka okutudde ennyumba ya Bobi Wine emagere yavuddeyo okujja okubeera nga atutegeeza mbu ettaka lirye neera ettaka eryo alyetaaga. Tagambye mbu ennyumba yo ya Bobi Wine naye yeetaaga ettaka lye, kati kyawaddembe Bobi Wine okujjako ennyumba ye n'akozesa ettaka lye. So ye amawulire agaliwo naye wano ku SMX media ngenda bbeera nga keeping on nga nku-updatinga ku story eno paka whenever ne Bobi Wine okubeera nga avaayo okubeera nga afuna kyatutegeeza ku nsonga eyo kubanga agamawulire gaakagwawo. Kyengenda okusaba kikimu bambe subscribinga no ku SMX media ate mukimanyi buli nyombo wanene ku SMX media twatandise okubeera nga tu-uploadinga stories nga tumaze okubeera nga tuzikonvatinga obutanywa data. Gwayagala stories oba YouTube channel etakunywera data wanene otuuse ku SMX media ffe engeri gye tuzi-uploadingamu tezinywa nnyo data compared to other stories. Amanya eddoboozi nsigadde nze SMX representing straight out SMX media. I sign out.